Rwako kutuufu naye okwerwanako tetwerwanirako nga tugenze ku street, twerwanako nga tugenze okukola ate nabwe baba balina bye batuseera naffe tuseere bye tulina. Kyetuliko kati omuntu yenna bw'oba onookoma ku kukaayana bukaanyi na kwogera ensi ejja kusigala nga ekunyigiriza nnyo. Bwe tugamba okulya muwogo ye waali ombaka aga ne muwogo taliiwo ani alina omuteekawo, naye tulina muno na bweru oba n'amayuli nago tugalagiriza ebweru. Kitegeeza nti muwogo alina kuva Mityana, alina kuva Nakaseke, alina kuva eyo. Kati naffe kye tulina okukola tuteekewo embeera nti batuseera naffe tuseere kye tulina. Twewerere nnyo abantu abamu ba middleman, abantu abakozi mwenna ab'emirimu twagala tutandika okwekolamu omulimu. Bwe mubeera nga muli balunzi ba nkoko mwekolemu omulimu nammwe nga mulina batabani bammwe abazookya n'okuzitambuza mu ngeri enjawulo. Lwaki omuntu agulako enkoko singi kasanvu oba kanaana n'atunda ekifo kimu singi omutwalo mulamba? Kuba kitegeeza nti nno ekyo ekimu kukinga okutunyigiriza. Kati awo talina kyagasseeko okugyako amanda ati nawe g'olina. Kakati banaddiini abafuna emmotoka, of course lwaki banaddiini njagadde obbogera katono nnyo mamitamuguza gya kunsonyiwa ekisokunyisa obulungi banaddiini tebava mu Buganda wokka, ate emmotoka eziba ziwedayo zibavudde ku musolo gw'abannayuganda. Ebintu bingi pulezidenti abikola ate nga pulezidenti w'eggwanga singa chairman wa party naye nga pulezidenti aga nti banaddiini tukwaliramu omulimu so twandyagadde kino tusobole nga tusobola okuba nga tukitambuliza wamu kubanga nabo bakulembera bantu ba Katonda. Nyokobaza mwenna abatubaddeko omwami Bujuuko Ebutega, Bukoma Nsimbi, Hanifa bintu Ramadhan muwala waffe ne mwannyinaze Chumira Luke n'abakulu mwenna abalala bangi mbadde mbala wano ku mukutu mwami Dirisa Ematte ne ttiimu yonna ebaddeko ng'etugoberera. Ekigambo kye tusobola okukumbawumba nakyo, olina emmwanyi, olina z'owetaaga okutema, olina weetaaga okusongera okusimba, Katikkiro atukubiriza simba emmwanyi zo osirike. Alan Sebbaale, Oscar Kalungu, DJ Mikidi, Ekajansi, Isaac Sebandeke Walugembe naye nkulaba Honorable Charles Rom. Yes, waliwo nabadde ne mukulu Ssemujju mu debate.